Ate mwate buli lukya nga bwe nagamba abannoopo beewaayo okubanga ate bakyankalanya omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'okumulinnyira eggere mu buli pulaani omukulu ono gy'agezaako okusettinga. Era nga wenjogerera kyaddaaki ministry ey'ebyobulamu yavuddeyo nekakasa nga ekirwadde kya ebola ate mwatu bwe kitakyali kyankizo nnyo mu ggwanga erya Uganda. Naye bino byonna bigenze okutuukawo, jjukira ekirwadde kino okikyase nnyo mu ggwanga lino. Abasajja bano bali basubira omusimbi oguwerako okuva mu kitongole ekya WHO oba kiyite World Health Organization, nga basubira nti kigenda bawa omusimbi ogutokomoka olwo basooke bagwezibike. Naawe n'ompulirira, naye ate byonna nga bigenda maaso ekitongole ekya WHO oba World Health Organizations ate mwatu kyavaayo ne kigamba kituufu ekirwadde gye kiri mu ggwanga erya Uganda, naye tetugenda bawa yadde n'olwatano olw'ensonga nti ffe tugenda basindikira amadagala agagenda bayamba okutangira ekirwadde ekyo musobole okubanga ate abantu baba balamu. Ekintu ekyanyiza Tibwabura ne gavumenti ye naddala omukyala Ruth Acheng ne bagamba nti ekyokutuwa ate amadagala dagala tekiyinza kola, tubadde twetaaga n'omusimbi. Abazungu bagaana obawa omusimbi kati nga nnupu bwe yeewaayo okukyankalanya enkola ze batandise okuvaayo ne bagamba nti oluvannyuma ate olw'abakulu bano okulangirira ng'ekirwadde kino bwe kitandise okukendeera mu ggwanga erya Uganda ate kati batandise okuteekawo ekirwadde ekirala ekyazuuse. Waliwo ekirwadde ekyo kye batandise okulangirira kw'otadde n'ebya poliisi posti okubanga ate zikola ki ziwambibwa. Ebyo byonna bikyagendera ddala maaso, naye abannuupu bagamba byonna mubikole naye abazungu tebagenda bawa yadde n'ekikumi. Nga nnuupu ekyaliwo bajasigala bazoganya buli kimu kyagezaako okubaako engeri gyatuukako omukulu Tibwabura. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga.